Oluguudo lwa second link mu munisipaali y'Embende lwe lumu ku lwogeza abatuuze mu kibuga kino obwama olw'embeera embi gye lulimu. Abatuuze bagamba nti okweyisa oluguudo luno kuba kusabulamu mu matigga. Musajja agenda n'aleeta eyo kifuso, oli ku piki, oluguudo lwaliibwa, oli makati, oli kabebenu, kakana ng'ogudde mu kinnya, omusaabaze ng'agudde wansi. Motoka n'osanga zigudde bodaboda, abantu abalina bizinesi zaabwe enfuufu n'etaataganya bizinesi ezo. Mu munisipaali y'emitiyana, enguudo omuli Kagongola, Kinvuunikidde, Butega n'endala nazo ziri mu mbeera mbi era nga bawangalira mu kitundu kino bazeevuma. Embeera y'enguudo etuyisa bubi nnyo naddala wano emitiyana ku kkubo eridda e Magongolo. Abantu bagwa muli, ebidduka bigira kulemererwa. Embeera enguudo zino mwe ziri yeetaanudde ababaka okuva mu Buganda okusisinkana abakulu mu kitongole ky'ebyenguudo ki UNRA okulaba bwe bayinza okubasalira amagezi. Kitegeerekese nti ku kilomita z'enguudo 4,618 n'obutundu obugwamu UNRA zirina okukola mu bitundu bya Buganda kilomita 10,544 zokka ze zaakakolebwa, so ng'ate kilomita 3,773 zirindiridde okukolebwako. Bano bagamba nti enguudo UNRA zeekola tezituuka mu bitundu bye bakiikirira. Rakai district ezadde districts 2 lyantonde ne Kyotera. N'ekya nnaku nnyo kyenyamiza okulaba nga district ye Rakai fo abatalina kolas mu Uganda yonna. Tuyina oluguudo lwe Lugazi Kiyindi, tuyina the biggest landing site in Buganda. So twagala okulaba nti oluguudo olwo lulimu NDP3, lulimu NRM manifesto nga balutuukiriza. Buvuma district yokka etalina na tamak oba talina kolas naye ng'ate mazeyo emyaka 15 in existence. Wabaddewo n'okwewuunya lwaki obuvunaanyizibwa obw'okukola enguudo mu bitundu nga Kampala bulekeddwa eri ebitongole. Tuyina enguudo eziri ku UNRA zeyandibadde evunaanyizibwako naye zonna bazikwata ne baziwa KCCA ate nga KCCA tekyalina ssente teruba ntusaba ziddizibwe UNRA kubanga erina bajeti nnene. N'ekyokuza ekitongole kya UNRA wansi wa Ministry evunaanyizibwa ku mirimu n'entambula nakyo ababaka bakiwakanyizza. Njagala Uganda Road Fund bagize mu wakisi naye kino kisigale ng'edda bwe kyali kubanga kirinako balina otunyonyola biki ebikiremye ebikizaayo gye kyali ate nga badde bakola enguudo nga zitambula buki bulungi. Wabula akulira emirimu mu UNRA Allen Kajina agamba nti eky'obutakula nguudo mu bitundu bya Buganda kivudde ku bbula lya nsimbi. Omwaka ogwayita n'omwaka guno ekonomi ebadde tetambula bulungi ate ffenna mu gavumenti baatusalako ssente 42%. Ekitegeeza emirimu naffe tulina okukendeezaamu tukole kye tusobola mu ssente ezo ze twafuna. Ku kyokuza UNRA wansi wa Ministry y'ebyentambula Kajina agamba nti bo bakitekedde gavumenti y'ebeesalawo. Ffe tuli public servants tukola gavumenti kyeyagala naye tukkirizibwa okuwa amagezi agaffe ng'abali mu mulimu guno. Kati ekirindiriddwa kwe kulaba owa Ministry y'ebyensimbi enaayanukula okusaba kw'ababaka ne UNRA. Joyce Nakato, NTV, Akawungeezi.